Mbeze we guanga yoweli kaguta tibu waburu wa Museveni alagide takali ya government ili ya sango be ili sangi wa mudistrict ya chotida diwewe kampuni ya nimevi naze ya pidiko mukawefebe wa government yoku kendeza kubei ya buto nesabuni yeyongiro kupala bulirucha bino biasari doa mulichiu kolaba minister uluwa tude sabiti ya wede President alagide saba minister robinah na banja msafiri agende mubwangu kutakeli ya sango be yete gereze ngeri government jene kubaka abantu abagambi wanti balie senza kombuchamu. Bino wabijidenga abantu bachaku kurumore beye bia maguze ya kawerege na dale bikoze sewa mbulamu wabuli jo omulibuto sabuni sukari obungo mchere nevi intuwe bidala. Ba minister bafunanyizibwa ku byobusubuzi mu gwanga bwe babadde mu kakiiko ka parliament akafunanyizibwa ku byobusubuzi baalemeddwa n'okunnyonnyola ababaka engeri gavumenti ya kuno gyegenda okutereezaamu ebbeeyi y'ebyamaguzi eyekanamye. Bbeeyi y'ebintu okupaala okutuuka wano kyavuddeko n'abaddukanya amasomero okwongeza ebisale by'amasomero nga na kino kyalesa abazadde bangi beewanise emitima. Saba minister robinah na banja msafiri ategeze za chabasa anti president Museveni yalagide takali yoneri esango beri wewe kampuni ya bidiko oluvanyuma lw'okukizuula nti ebinaze birimwa ekalangala n'ebuvuma bitono nyonga ate byebikozesebwa mu kukola buto ne sabuni era kino kye kyavuddeko ebbeeyi ya buto ne sabuni okupaala. Ekyokubiri n'okulaba ebizibu ebiririmu eri esango be tukimanyi bulungi nti waliwo abantu abeesiza ku ttaka lino abamu walimu enclaves ez'abantu abaasangibwayo abeesenza ku ttaka mu bukyamu tujja kubajjako abaagendayo ne basangibwayo abo bo bajja kubeera compensated ekyo bwe kiri so njagala abantu bamanye nti ngenda genda sango be bwakulaba nga tereza ensonga ezo abantu basobole okufuna ebintu bye beetaaga sabbuuni kikulu nnyo mu ggwanga tumwetaaga. Kibwe tuba tumaze okumukolanga mungi tusobola n'okuexportinga ku mu mawanga agatuliraanye kubanga ekizibu tekiri wano mu Uganda wonka kiri mu East Africa kiri mu nsi yonna okay. Ate tujja kuba n'omukisa abantu abaliraanye esango be okubanga basobola okuba ba outgrowers okulima ebinazi bino babayigirize babawe ensigo amazima nti waliwo abasangibwayo 1933 bangambe gali ya maka na maka mukaaga naye waliwo bana abajja before the constitution bali ya maka atano 50 nti abantu baliyo bangi naye ate waliwo bana abalala abaliisizaayo. Saba minister na banja agamye nti singa gavumenti yeddiza ettaka eryo kigenda kuyambako okufuna ebinaza ebyetaagibwa mu kufulumya butamala ne sabuuni mu bungi bbeeyi yabyo ekendeere mu ggwanga lyonna n'ebimu bitundibweko mu nsi ezituliraanye. Njagala okutegeeza bannayuganda nti ebizibu bye tulina nga Uganda ebya sabuuni bbeeyi okulinnya bya buto bbeeyi okulinnya kiviira ddala ku nsonga emu nti tetulina binazi bimala kubanga ebinazi ebiva ekalangala n'ebuvuma tebisobola kuwa factory zaffe ezikola sabuuni materials eziwezana 20% ebitundu abiri ku kikumi andeafu gavumenti twasazeewo nti tulime ebinazi nga ansa ekyokubeera nga tulindiriza Malaysia tulinda Indonesia batuweereze ate ebbeeyi ne bagirinyisa ebbeeyi n'erinnya y'okubitambuza tulina ettaka ddungi singa tuweka amaani tulime ebinazi kijja kutuyambako kati bano ba investor ababidiko wabula Entebbe wa district ya Chotira iwasangiwe ttaka lino Patrick kintu kisekulo agamye nti okutya kuba kyalina kaakano kwe kufuna ekifo we banaateeka abantu abaali beesenza mu kifo ekyo n'engeri y'okubaliriramu. Kisinga obukulu bantu kuba nti tetumanyi gye basiga kubanga okimanyi bulungi nnyo nti mbanga okusengula abantu so complaint yaffe kyali ku bantu bagenda wa almost abantu mitwalo ng'ebiri awakyali ekizibu abo ate n'ekirala era babuuza bafuna batya so zensonga ezo ezimuleeta tulabe bwe tuzikwataganya. Omu ku basuubuzi b'omu Kampala era nga y'omu ku bavunaanyizibwa ku mirimu gya kampuni ya bidiko mu Uganda omukungu John Fred Kiyimba Freeman asanyukidde enteekateeka ya gavumenti esobozesa kampuni ya bidiko okufuna ebifo ebirala w'erimira ebinazi. Omukungu Freeman agambye nti balina essuubi nti kino kikoleddwa gavumenti ya kuno okuyambako ku bbeeyi y'ebyamaguzi ebadde yeekanamye ebadde etadde bannayuganda bonna ku bunkenke. Kitusanyudde nnyo kubanga ensonga eziirako ddala ebintu okulinnya mu nsi yonna
kuhera nchini huko jeshiwa ukole zinzo zinzo yamba mbora mwa kwa wabrizio itaka bidi kukweli mida ezinazi kuzizinga jeshiwa uvege karangara kuta avayo mutono nye ate ila sisa angube yoka tijeta agita kitala kubanga itake lieta agiso kuhera nchibute tuta mkule kurudi oilo ya kula buto ukuvewewe kuanga ita agita kitala linji ilaka mwentu jikubilo mranga kiteze kukula angifune ita kitala soro kuri wa kampuni ya pitiko soro kubera nga kola buto amala kwanga liberenga sendezo etubale kufurumye nyinge nyo okukula kurudi oil wa mune kampuni zendara ya nanga sendezo zisigara wano mkwanga ekisawe ekyennyonyi ekyentebe ekizzeemu okugulwawo mu kiro ekikeesezza olwaleero eri ennyonyi zonna okuddamu okusaabaza abantu oluvannyuma olw'akasattiro akabaddewo olunaku lw'eggulo olw'ennyonyi ya Uganda eya Rwanda Air okufuna akabenje neeva ku kagolomolo kaayo. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku mbuuka z'ennyonyi mu Uganda ekya Civil Aviation Authority kyagadde ekisaawe kino eggulo mu budde obw'emisana olw'embeera eyabaddewo olunaku lw'eggulo abasaabaze ababadde balinda okusitula ne bakonkomala. Akasatiro ku kisaawe Entebbe kavudde ku nnyonyi ya Rwanda Air namba CRJ 4-4 eyawuguse neva ku kagolomolo kaayo kw'erina okutambulira bw'etyo neewaba ng'erwana okusitula ku kisaawe naye nga mpawo omusaabaze yalumiziddwa. Omwogezi wa Civil Aviation Authority Vian Lugia ategeezezza CBS nti embeera yabaddewo yabawaliriza okugala ekisaawe okusobola okuzza embeera mu nteeko omulina okuddamu okulamba ekisaawe. Vian Lugia agambye nti mu kiseera kino ennyonyi zizzeemu okusaabaza abantu. Baguddewo wakati wa 8:09 airport eri open okuva ekiro okuva aircraft yajiddwawo naye nga ekiro kuba jjo tutaguddewo jjo nga ssaawa zadde nga 10 AM twali tukikoze nga tuinforminze airlines zibeere nga zisobola okulandinga n'okubuuka n'omubwegendereza nga zobservinga safety precautions naye ennyonyi bwe yasikiddwa ate neekola ki neyeyongera neeriraana runway ate neebeera stack kyatuwaliriza okuggalawo ekiro okumala ebbanga ery'ekiseera paka lwe twaguddewo ng'emaze okuviirawo ddala. Abantu abakoseddwa airlines buli airline ebeera information eno bwe tuweebwawo airlines tuzitegeeza ekibaddewo era twazitegeezezza. Embeera ebunagana mu nkambi y'ababundabunda abava mu Democratic Republic of Congo ekyalinzibu ddala olw'okubonaabonako bayitamu okufuna emmere n'ebyetaago ebirala mu bulamu obwa bulijjo. Okuva omwezi guno lwe gwatandika okutuuka leero ababundabunda okuva e Congo bakunukiriza mu mutwalo be bakeesogga Uganda okubudamizibwa naye ng'abaana n'abakyala bye basinga okubonaabona. Mu kadde kano ebikumi by'ababundabunda ku nsalo ya Uganda ne Congo bakeera kuva mu Uganda ne beesogga ensi yaabwe ya Congo okukimayo emmere esoboka okubeeza obulamu bwabwe ate olweggulo ne badda mu Uganda okwebaka. Meya wa munisipaali y'ebunagana Ismail Ndayambaje agambye nti embeera y'ebyobulamu mu munisipaali y'ebunagana ekyali nzibu ddala olw'embeera z'abannansi ba Congo ezitali nnungi byobulamu. Meya Ndayambaje agambye nti n'ebyenjigiriza ku nsalo ya Uganda ne Congo byasanyalalidde ddala ng'olusomo olw'okubiri we lunaddiramu e Uganda basuubira omujjuzo gw'amaanyi ku masomero kwe kusaba minisitule y'ebyenjigiriza ebayambe. Tene kirala ebyokusoma atungo kusoma ebanga lyabe ebyokusoma ebyo biriridde mu gwanga lyabe mu Congo education system zonna esudde kusaidi yawo kati bwe tuddawo ne tusoma wano kusaidi ya ye Uganda business yonna eri kusandi skill abasuubuzi owa enzeri kukumirizwa nnyo. Democratic Republic of Congo ne jibuli eno ekyezo baana abayeekera b'akabinja ka M23 akasimbya makanda mbibira by'e Congo ng'akaagala okuwunzika gavumenti eyo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mix akanzaali akawembazo obuwoomi obusukkulumu nga baline Sahara Tangawizi Tea amajaani agawa chaiwo eddekende. Omuntu yennanga alina omusango mu kkooti enkulu alina eddembe okusaba kkooti emuyimbule kakalu nga munnamateeka Abdallah Kiwanuka bw'annyonnyola. Omuntu yenna bw'amala okusindikibwa mu kkooti enkulu okuwoza omusango gwe oba kye bayita komiito, omuntu oyo abeera wa ddembe okusaba kkooti eya High Court amangu ddala
okufuna wo obudde okumuwozesa era omuntu oyo singa abeera tawozesebbwa mu bwangu abeera wa ddembe okusaba kkooti eyo yennyini okubanga emuyimbula kyebayita bbeyiro nga ssemateeka namba kubanga wadde babeera bakusindise ku high court omusango gubeera tegukusinze kubanga obujulizi bubeera buweddeyo bakusindise mu high court. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka nate batandise okutuuka mbimuli bya Bulange okwetaba mu nteekateeka y'okugema ekirwadde ekya COVID-19 mu nteekateeka eyingidde olunaku olw'okubiri olwaleero. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka basuuka 40,000 be bagemeddwa COVID-19 olunaku lw'eggulo mu doozi esooka n'ey'okubiri ate abalala baafunye doozi ey'okusatu emanyiddwa nga booster doozi. Enteekateeka n'ekulembeddwa mu Minisitule y'ebyobulamu mu Bwakabaka ne gavumenti ya wakati, Centenary Bank, USAID, KCCA, eddwaliro ly'e Mengo, Uganda Red Cross Society n'ebirala. Minisitule y'ebyobulamu mu Bwakabaka era avunaanyizibwa ku byenjigiriza, ekikula ky'abantu abakyala n'ensonga za ofiisi ya Nnaabagereka, Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nakintu Kavuma, agambye nti Bannayuganda basaanidde okujjumbira okwegemesa ekirwadde kino okukyerinda mu biseera ebijja. Tuli wano ku lunaku lwaffe olw'okubiri olw'okugema wano ku Bulange nga 2021 omwezi guno tukateekateeka ennaku ez'okugema 4 era twebaza abantu abazze olunaku lw'eggulo ne bataasa obulamu bwabwe. Twogera mu bigambo byaffe nti n'obulamu bw'omuganda omu oba omuntu wa Ssaabasajja omu nga bulungi bwongere tofalidde ne ku Bwakabaka. Tukubiriza abantu baffe okkomawo n'olwaleero ku lunaku olw'okubiri bajjumbire baweereze abaana bageme abaana bangi abawumudde mu masomero abatuuse okugemebwa mu kisa munene okujja okubanga bagemebwa era ne babeere waka ne balabirirwa bulungi ne basobola okuddayo ku ssomero nga tuli bagumu. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Oluvannyuma lw'ekibiina kye NRM okuwanda eddusu ku mutabani we yali Speaker of Parliament Lokoli Jeku Kubulanya okukwatira ekibiina bendera okudda mu kifo kya kitaawe ku kifo ky'omubaka wa Parliament wa Omoro County, abatunuulizi b'ebyobufuzi bakubaganya empawa ku nteekateeka eno. Abamu bagamba nti eno yandibanga ekontana ne demokulasiya alina okutambulizibwako eggwanga ate nga ab' NRM bagamba nti kwe balina okutambuliza ebyobufuzi. Entebbe w'ekibiina kye NRM Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni sabbiiti eno yasisinkana abamu ku babadde beekwanyiza ekifo eky'omubaka wa Parliament wa Omoro ekibaddemu Lokoli Jeku Kubulanya mu maka g'oba pulezidenti mu maka ge Rwakitura n'abalagira bave mu lwokaano ekifo bakirekere mutabani w'omugenzi Andrew Ojok Olanya ekintu ekyalisa abamu ku bo nga batolotooma. Dr. Livingstone Sewanyana akulira ekibiina ekirwanirira eddembe ly'obuntu ekya Foundation for Human Rights Initiative agambye nti kyandibadde kibi singa omwana aba n'obusobozi obutwala ekifo ekyo naye omutawaana guli ku kuteekawo omwana nga talina kyamanyi mu byabufuzi n'atuuka okusirikira mu Paalamenti n'alimu okutuusa n'obuweereza eri abantu be. Tusuubira nti omuntu yenna yeetaba mu byobufuzi ajja kusobola okuweereza abantu wesigwa ate ng'amanyi nekyakola era nga atuukiriza obuvunaanyizibwa. N'olwekyo kyalibadde kirungi abakulembeze okusosowaza obumanyi obusobozi okusinga ennyo Oluganda oba okubeera nti oyo ye mwana we kubanga ekyo kiyinza okunyigiriza ennyo abalala abandisobodde ne batawebwa mukisa naye bwe babaawo nga oyo yesimbyewo abeere wa Luganda oba abeere mwana nga ddala abantu bamwagala era ddala ng'alina obusobozi alina obumanyi ekyo kyo tekyandibadde na buzibu bwonna. Ate ye munnamateeka Peter Walubiringa mukulembeze mu kibiina kya UPC era nga mulondoozi wa byabufuzi agamba nti takkiriziganya na nkola ya kusikiza baana mu bifo eby'obukulembeze. Kino eky'okusikiza ow'Oluganda kibuusa amaaso ku busobozi era kita demokrasia mu bibiina oba oli awo nga si bw'oteeka ku mizaani ndisaanidde so kita enkola ey'okutunuulira omuntu akoze obulungi asinga banne asobola okuweereza ne tutunuulira famire ne tutunuulira omugenzi oyinza okubeera nga omanyi bizinesi obulungi naye tekitegeeza nti abaana bo oba baganda bo nabo bajja kusobola okukola bizinesi yo era olaba wano ebintu ebisinga omuntu bw'afa nabyo bizikirira oluusi kubanga bano abamusikidde tebasobola naye ng'ebyo ebeera personal business naye kino ekintu kya nsi tosobola ku ebintu bya public n'obiyiza ku family level eyo nkola nkyamu.
yomyuka wa Entebbe wenare mu vanju wa gwanga Captain Mike Mukulagami nchine chakoledwa mu omoro tekizza buyinza ku bantu kubanga ne mukulonda abantu basobola kumusula njagala kutegeza bana Uganda obuyinza ziri ku mikono gy'abantu era demokrasi emiride kwecho amanyi g'abantu era babanga basazeewo sula eyo ibakozesa omuntu yenna kasaba ng'okozeseza obuyinza ku sula esooka obukozeseza demokrasi emanyi g'abantu enkola ey'okusikiza abaana n'abenganda bifo by'obukulembeze ezeebawo mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo nga kinajjukirwa nti mu disitulikiti y'e Kamuli omubaka eyali akiikirira munisipaali y'e Kamuli Rehema Hajjat Rehema Watongola bwe yafa yasikizibwa muwala we mu disitulikiti y'e Kyotira yali omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Robinah Ssentongo Nakasigi bwe yava mu bulamu bw'ensi eno abalonzi bamusikiza muwala we mu disitulikiti y'e Bukomansimbi yali omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Susan Namaganda Bey yabiri bwe yafa abatuuze era abalonzi bamusikiza mutowe mu saza oba mu kitundu ekya Busiro South Patrick Musisi yali omubaka akiikirira ekitundu ekyo bwe yava mu bulamu bw'ensi eno abalonzi bamusikiza mutabani we amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gagano ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emisinde mu Uganda ekya Uganda Athletics Federation kirangiridde ttiimu y'abaddusi 12 egenda okukiikirira Uganda mu mpakasa ISF World Schools Cross Country Championships ezigenda okubeera e Slovakia empaka zino zigenda kubaawo okuvanga ennaku z'omwezi 22 okutuuka nga 27 omwezi guno ogwokuna era ttiimu eno erika abaddusi abakazi 6 n'abasajja 6 abamu ku bano ye Edith Chebet, Maureen Chebet, Abel Chebet, Priska Akelo, Dolphin Chelimo, Godwin Yeko, Vicky Chekomboy, wamunabalala. Ebyo nga biri bityo, empaka za University Football League ziddamu okuzanyibwa leero. N'omupiira gumunga Bugema University egenda kutuuka ne Islamic University in Uganda mu kisaawe Bugema. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7 Banansi ba Bufalansa amaaso basuze bagatadde ku ntimbe za TV ng'abanyumirwa akakunizo k'obwongo wakati w'ababiri abavuganya ku bwapulezidenti okuli pulezidenti aliko kati Emmanuel Macron n'oludda oluvuganya mukyala Marine Le Pen. Eno ye debate yokka mu Bufalansa yaweerezeddwa ku TV abantu okuwulira entegeera y'abakulembeze bombiri abalamuzi obwapulezidenti mu kulonda pulezidenti okukyagenda mu maaso. Ezimu ku nsonga ezabaddeko kalumanywera mukyala Le Pen yagereze President Macron nti afebyeza nnyo ettutumu lya Bufalansa ku lukalu lwa Afrika ne mu ssemazinga endala amaanyi gonna n'agamalira ku lukalu lwa Bulaaya. Wabula President Macron yeewozezzaako nti alwanye nnyo okuzzaawo enkolagana ya Bufalansa n'amawanga ga Afrika agali kamatwale ga Bungereza era nti emirundi gyakyadde mu Afrika teri President wa Bufalansa yali agikyadde. Okulonda President wa Bufalansa kwatandikanga 10 omwezi guno naye ng'okulonda kwennyini okunaabamu bugumu ery'amaanyi kusuubirwa okubaawo ku Sunday eno nga 24 omwezi ogwokuna okulonda lwekulikomekerezebwa. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni Museven alagidde ettaka lya gavumenti lya Sangobe erisangibwa mu disitulikiti y'e Kyotira liweebwe kampuni erima ebinazi ya Bidiko mu kaweefube wa gavumenti okukendeeza ku bbeeyi ya buttoni sabbuuni eyongera okulinnya buli lukya. Ekisaawe ky'ennyonyi eky'Entebbe ekizzeemu okugulwawo mu kiro ekikeesezza olwaleero eri ennyonyi zonna okuddamu okusaabaza abantu oluvannyuma lw'akasattiro akabaddewo olunaku lw'eggulo olw'ennyonyi ya Rwanda okufuna akabenje n'eva ku kagolomolo kaayo. Embeera ebunagana ku nkambi y'ababundabunda abava mu Democratic Republic of Congo ekyali nzibu ddala olw'okubonaabona abantu bano kwe bayitamu okufuna emmere n'ebyetaago ebirala ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo. Banansi ba Bufalansa amaaso gasuze ku ntimbe za TV nga banyumirwa akakunizo k'obwongo wakati w'ababiri abalamuzi Entebbe y'obwapulezidenti okuli pulezidenti aliko kati Emmanuel Macron n'oludda oluvuganya mukyala Marine Le Pen. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.